It is the final channel. Be in the know. Baba. Baba. Chibichi gwana wala. Nyabula, nyabula. Chibichi gwana wala. Oliku da final channel. Nga Uganda, mchabuza, where is Lumbuye? Lumbuye, where are you? Jo, we nalabye ensi ntino ensi mubutufu. Ensi, yetaga emirembe. Yona yona joli, sutura go wa wa bichi, wowe wowe. Byona byona bikole modembe. Onako radio, president wa Afghanistan. Yabi tademu, yabi nyise munsuwa. Oh, kati yoyo kunjika munsuwa. Kati omuwalabu na yanjika munsuwa. Yabi nyise mudungu. Yabi nyise mudungu. Nari nye nyonyi, natema. Ngabachamu bawa ambiensi. Abakambwe, aba Taliban. Bawa ambiensi. Atama nye wa Taliban. Olino kuwa wali mwana mutonyo. Mu 2001. Amerika yalumba abatalibani bano oluvanyuma lwa government yawe okugana okuwaayo mukulu Osama bin Laden nga Amerika emwetaaga ku biseera bya 9/11 September eyo ebakuba World Trade Center Twin Towers ezo Amerika nezuwa nti abatalibani bano ebayina omukulu Osama bin Laden era nga beba mukuuma era olaba obusajja buno bwambalira ddala nga abakambwe bali abali keida abakambwe abo webali webayambala nga basajja bo Osama bin Laden nga wayise emyaka abiri nga Amerika ebagobye mu buyinza olunaku olwajjo Amerika yazzeemu neyiike vivi yayise vivi etya Amerika yayise vivi obusajja bwakubye sabawa ne bujja ne buwamba ekibuga Abamerika ne bateekako emisinde nga bwe bali eventinamu olutalo ne bagamba tulwanidde emyaka abiri awaunyuwaawo ne balusuulawo buli kimu ne bakwatamu ebyanguwa naye kyovola bagamba Amerika eno erina engeri gy'epikaapika abantu naye Amerika ebintu nga byakyuse nga etema waliwo obutambi obutambula nga abatalibaani bakayingira ekibuga ennyonyi za Amerika zaakimye Abamerika. Zati miaba Amerika nebanywa nyiba we na ye nga wano we tugoba taxi oba boda mu bisera bya kafu ogamba banaye kafu no goba taxi abali bali nye ku taxi olweggulo munjulira kostanga egenda neja mukono ne osokola be nkokola batai neba za katonde ya nsimba motoka yangi nkokola ngaziba ku site sukwe ya banaye nganzire mukono nachirabye ne ngamba sirabaga ko bato gamba ati abali nyenyonyi baba ba diplomati bagenda bulungi wo jo enyonyi bajigobye ngoroza bagoba kagali abamunga bagala kwekwata kuiwa watiro byayo wachiri bagendere ku kiwa watiro ne nga tebasisinka nye mu Taliban ngoba mu Taliban tabasanze yabawadde enaku satu nagamba abataliban nga amazo kuwamba bagambye mwena mwena abagwira abajja mu nseno ne mwewe ngamya tuba wadde enaku satu mwesotinge musigala wano mugoberera amateeka amajja oba mutema abasinga necho tebakiwulidde bagambye nyabo kwene ya Amerika eva wano bwe ngenda tewali wali na mugugu teri mugugu wano nti obusawo obiki tewaba mugugu okuliita bukuliisi nga bwoli otambuza bulamu. Katino, abatalibani, Afghanistan, abayambanga kuba Amerika, nga bamanyi mwe mukolagana na Amerika. Kuba abatalibani bano bazibu. Babeera mu bantu ba bulijjo bakulaba, ne bagamba no gwe tukulabye, gwe da final channel gw'okolagana n'Amerika. Kitegeeza bajja kuwolera eggwanga. Buli muwalabu, oba omwafagani, eyakolagana n'Amerika. Yabadde ye yuno kulinya ku nnyonyi ya Amerika eyo wakirye mujjawo ebawonye ekibambulira ovanga ku gavumenti okujja mu buyinza ate abantu mvojo okugisanyukirako ebiseera ebisinga gavumenti weziwambibwa abayeekera balina engeri gye babayozaayozaamu ne bagamba bannaaye mwebale kujja mwebaleye mwawaffe buli omu bamuyimbira naye bano bawambye ensi buli omu n'afa ennaku
era na wadenda wa story ne bagamba we don't like them but what can we do papa omuntu akutusa mu mbeera nti tomwagala naye tolina kyosobola kumukola oyo muntu aba wa tabu naye n'obusajja okubanga bulwanye na America emyaka abiri paka America wegambye runo olutalo luganyi kitegeeza obusajja bwali bumalirivu jukira temulowooza nti bano bayeekera buyeekera nedda be bali mu gavumenti ne bagobwa oba mujjukirako ebiboozi bya obote 1 obote 2 kati bano be batalibani 2 bakomyewo okudda mu bifo byennyini mwe baali bakomyewo okuwamba obwakabaka bwabwe babweddize kino kye bayita okweddiza obuyinza naye bagambye bakomyewo bakyusekyuseemu kubanga bano abakulu bo tebakkirizanga mukazi yenna kukola teri mukazi akola kitegeeza omukazi takola mirimu giri professional akola mirimu gy'awaka tosukkako awo ku mirimu gy'ewaka olina okukoma tosoma kuba okusoma tolina kyogenda kukozesa era nga bano kasi tosoma lyesasi ly'omumutwe bano abatalibaani kyenva mulabanga abantu babadduka mu butuufu gavumenti ya Afghanistan ebaddeko ebadde n'ekizibu ekizibu kyennyini ekikyatawanya nnyo zi gavumenti ne wano mu Afirika muba muntegedde ekizibu ky'okulya enguzi abaduumizi b'amagye baatuuse okuyita ennyonyi zijja zibataase nga munnaaye n'ennyonyi zibwamye teziriimu mafuta mwali muwuliddeko nnyonyi etaali na mafuta zino nno zaabadde za military nga naye tezirina mafuta tezisobola kusituka kukuba batalibaani ne bayita tanka nga nazo bwe zityo nfu tezisobola kutambula ng'abasirikale gavumenti ya Afghanistan yalina ba ghost soldiers nga bulijjo ekozesa abasirikale ba America okugibeezaawo bwe basitudde okugenda gavumenti yasigadde terina basirikale bamala ate ng'obusajja bukulabula ne bukugamba tutuuse wano munaalwana oba tuwambye we mugamba nti twekube nga bukugirayo emiriro giri gyennyini egyalagirwa era buli eyalaba ku miriro buli kibuga kye baatuukangako nga meeya waakyo oba gavana waakyo agamba bannaayo abatalibaani mwebale kujja tusale endalinze mutwale awo nga babaleka mirembe naye buli eyagezangako okuwalira n'agamba tulwanagane ng'obusajja bukukuba ne bukusesebbula era bwe bwatuuse ku kibuga bwagambye pulezidenti jangu otukwasa obuyinza pulezidenti n'abugamba nzijja obakwasa obuyinza mu nninda awo naye yabadde mugezi n'agamba kati ne bwentema yatemye n'essaawa eno teri amanyi gy'ali ali ku Facebook na social media naye kwabirabira n'agamba ya rabbi nga nawonye obusajja bwagenze ne busalako paka mu state house ne bujogera muli kyokka buno bulwanyi abaduumiza abakulu oba bannanyini gavumenti ey'abatalibaani bafinansa tebannaba kutuuka mu Afghanistan bakyaduumirira bweru bajja kujja nga buli kimu kiri mu nteeko abalwanyi baabwe babakwase gavumenti nga n'amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi wano mu ggwanga wamu ne Kegarden Grove College essomero ery'omulembe owa S1S5 ojja kubeetaaga ng'ebyensoma bizzeemu tuli ku da final channel of course mbeera za nero wedda mumbooza kiki ekigenda mu maaso ku lomboye lomboye tusooke tumuleke tulabe kino ekigenda mu maaso mu Afghanistan nze atatya Afghanistan gwe ntya gwe ntya kubanga atatya mutalibaani omutalibaani bamugamba mulabe edduka kati nno byebyo ebiriwo onako olwaleero amawulire gabadde matonotono sijja kulimba gabadde matonotono naye genderaawo nga olabaku baana abasajja abaakubye emmundu batu ateere embundu twafuna ebyokulya sebo omusajja bulijjo ajogera mu golodi naye daba golodi bamunafuyiza kyofuulaba otyanga amaanyi g'emmundu ogatyanga amaanyi g'emmundu it is the final channel being the no I'm out.